bayamba tewali ministry omukazi huyo mulaba akaba ndi bananga nyana nyamba bantwala afukamira twetaga cabinet ministry eyokuyamba ku bantu ku bintu byamaka. Jenda siye kola kumaka, yosibi agenda, yosimaka jenda, bwe butonde bw'abakyala, n'obutonde bw'abasajja, n'okulakulanya abakazi. Kyekyo, naye family teri agifaako, olabe bintu bibi. So President Museveni, nakusaba onyambe ompe obwa cabinet minister okusorting ensonga nga zino. Abantu betaka okutraining, kati lwaki mukyala wa pastor ya pastor Sematimba yagenda. Nti ye kasita yafuna olubuto ye n'asazaamu n'agenda e Bulaaya. Simanyi. Baada wali wate n'ebirala. Tulina okumanya nsonga ki lwaki omukyala yagenda. Lwaki tugezaako batereza. Lwaki ate Nazala ayala balese alete ba house galoba be babeera ate nga eno bagezaako okumanya ebintu bya kugeta. Bintu bya kugeta. Eno afumba mmere ate eno ye mukyala. It is the final channel, Be In The Know. Pastor Sematimba. If you Pastor Sematimba, tebi nagwa. Waluwa baloya, banalukola and campaign advocates, wafudeyo kuole reza omuchara. Wafudeyo kuole reza omuchara ono. Kupastor Pera, Semarimba. Atenti ya bala babu sigaru, wabade na wabaji ya bagenda. Tayamuzadde mu mwana tekakati batandise okuyombera omwana to omwana ayagala mutwala tayagala kulabirira maama n'ebintu bino bizibu kati mu kusooka mu nsonga z'abasajja oluusi bibaawo naye ate waliwo qualification eri pastor tuba tusuubira nti ate omuntu abeera pastor abeere nga empisa zibeera muwa honorable nga bwe tugamba nti omuntu member wa parliament tumusuubira okuba nti member wa parliament ayina byakola ki byatakola naye kakati wano ebintu bino ebya Sematimba byakoze eri omukyalo ono bambi omukyalo oyo mulabye asaba buyambi agamba ye tayina sente zimutwala mu kkooti yeetaaga abantu bane tumuyambe ekirungi ku Sematimba nti yasalawo okulabirira omwana ekyo kyo kiryoka ekirungi naye ekintu ekyate okubeera nti nno oli mu bwenzi oli mufumbo, oli mubwenzi, olina house galo, ate gw'okabasanya, simanyo nga majango masaji nge wane mabega jangu nkwatako wano, ana ebintu ebyo bizibu. Era kyenva nsaba President Museveni, amaka gali mu buzibu, abantu bali bubi nnyo. Neba ona lebo, neba pastor woba tukira okubala, ebintu bali mu bizibu, kati tewali abayamba. Kati tewali abayamba, tewali ministry omukazi huyo mulaba akaba ndi bananga nyana nyamba bantwala afukamira twetaga cabinet ministry eyokuyamba ku bantu ku bintu byamaka. Jenda siye kola kumaka, yosibi agenda, yosimaka jenda bwe butonde bw'abakyala n'obutonde bw'abasajja n'okulakulanya abakazi. Kyekyo naye family teri agifaako, olabe bintu bibi. Bintu bidi bubi. So President Museveni, nakusaba onyambe ompe obwa cabinet minister okusorting ensonga nga zino. Abantu betaka okutraining, kati lwaki mukyala wa pastor ya pastor Sematimba yagenda. Nti ye kasita yafuna olubuto ye n'asazaamu n'agenda e Bulaaya. Simanyi. Baada wali wate n'ebirala tulina okumanya nsonga ki lwaki omukyala yagenda lwaki tugezaako batereza lwaki ate Nazala ayala balese alete ba house galoba be babeera ate nga eno bagezaako okumanya ebintu bya kugeta eno afumba mmere ate eno ye mukyala ate nga tali official kintu ekyo kikyamu. Ane kirake ekyo kyendaba nti endabi ensonga eyo bw'eba ebaddewo tuyambe tutya. Omukazi atugaye nti buli lunaku Sematimba aleeta bakazi balala. Kitegeeza ali ku dipo. Era nga bw'abeerawo omukyapa yali wano ewaffe yabadde honorable member wa parliament waffe. Eno nagenda ne mulaba wano. Sematimba nagenda ne mulaba wano e Kasangi. Naye ntulwa ne nga kandabe
chicha tugamba ngaba member parliament wafe nebana ichindu chenala achapa chapane ye changa changa ni muchapi manyi bino bichibichi adaba kazi bamwagala wamanye kizagiro buntu obwe kubabu dikini dikini yao ayenge jebwe changa changa so buli lunaku aleta mukazi mulala bana sema timba ino kulokoka sema timbe labo bola bawano nkusabira olokoke. Adechiralo uvumaganyize erinnya lya pastor chichi bagamba nti omulya mamba abomu adechirungi okitegeera nti nno nawe oli wa mamba n'avumaganya ekika nawe pastor omulya house girl oba kale omulya house girl abeera omu ate omwenzi abeera omu mu bapastor n'avumaganya ekika kati weetaga okukola nga Archbishop X bwe yakola naawe otambulire mu kitanga lufukamire ng'oyo omuwala bwe yafukamidde n'atwenenyeza naawe ofukamire weenenye nti banaye mu nsonyiwe mbadde mu kyapi kasi mbadde mbaleeta wano ne nkyapa bino byatubuulira nti okubaka engebiki simanyi oba okola communion w'amaanyi nnyo olutawaini naye weetaga naawe ofukamire weenenye tulyoke tuyimbe tukutendereza Yesu. Yesu ali kumpi kudda ayagala boonoonya abeenenya naawe bavuddeyo ne bagamba bo bagenda muyimiriramu omusango guno guliyo nga 29 June eyo nejja kuba birthday yange 29th June ejja kuba birthday yange omusango ogwo bwe guliyo lujja kuba lwa kubiri week ejja so baloya abano banalukola avuddeyo baguyimiriremu bawolereze omukyalo oyo aha. Ejirala Pastor Martin Sempa Mwe makirele avuddeyo nakalakata pera namugamu musomba pera yali akuba campaigning ebintu ebitegeera bibuzaabuza ebya pera bibuzaabuza naye ne Sempa avuddeyo n'awanda omuliro era n'asaba n'obwa Minister of State ku nsonga za famire n'asaba President Museveni azimuwe n'agamba jenda tebanga ko famire jenda kiba kikula kya abantu wetagawo ministry eya family tyabasumba bangi balina ebizibu naye wotukira okulaba omusumba nga alina obuzibu bwa family kitegeeza ati omuntu wa bulijjo kiba kika kiba kika gye tubeera kiba kika so wetagawo nga ogenda ku police ne bagamba nti eyo ba family unit ekola ku nsonga ze makasindi buli musango police enawe kusindika anem Pastor Sempa agamba mwe ministry eya Ministry of Family State Minister for Family abenga ajikwataganya olw'ensonga basumba bangi nno balina obuzibu mujukira Pastor Bujingo Netedi mujukira Pastor Nono wajuli mutesasira obuzibu gye buli mu ba pastor bungi nnyo obw'abakyala naye olaba obuzibu buli mu ba pastor mujukira Archbishop wano kitegeeza family nga family unity etandikibwako kolensi. It is the final channel. Nyongera okujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 n'omukulu Mugisha Abudu e USA bulijjo ngamba Dubai naye era omusajja alina ankonye mwaka simu nangamba story kinaye ali USA omukulu oyo Mugisha Abudu kyali wange nyoma webale kuwagira da final channel na kubeerayo kale katulabe tujatandikirawo jakumpe ndowoozayo ku story eneyo kubeera nga Pastor Sempa ayagala bwa minister bwa family n'okubeera nti Pastor Pira Sematimba naye pita baba yayiye vivi yali yiye naye kyonna kye kiri kijja kuggwa. It is the final channel being the no I'm out.